bamujja mu kifo ky'abadde ne bamwongera ekirala. Bakama yonna abatudde n'abandagana nga maabwe tukola nabo abo bali be bakama baffe. Amiina. Abasiraamu abasibye ebintu byesitegeera naye nga bamukuza bamutaddewo abeere ng'akulira banne nanga maama ofisi gye nabadde mbagizigyemu. Amiina. Ate bantadde mu ofisi endala kati nkolera ku kamera sikyatambula. Bamutaddemu obeesige abatamuzaala abatamukuza yoyo Katonda gwe tusinza akola ebinene. Amiina. Era bwe yakabadde namugamba oweeyama mu kyakyo waawe okumusindikayo Mukama n'akola ebyekisa ku mulimu. Amiina. Yabadde asindikira maama bankuza maama bino maama kati ku kamera sikyatambula sikyalinnya madaala byonna mbirabira wano nendagira kundikola otyo kundikola kino. Mukama yebaza. Naye nga mmanyi Katonda osanga ne taata abwe yandibaddewo n'atasobola na kutuukayo. Baatandika okungamba pulogulaamu eyo ng'eri mu bukadde 3 nga ne muzeeyi waabwe waali naddala nnyingi nnyo. Amiina. Nesooka mbikuba ettale mwanyinaze nemugawulire sisobola mpeerera baana sibisobola. Ne taata waabwe bwe yavaawo nasigala abaana basoma ate naye ssente ne zirabika n'obuli kyokwatako Mukama akiwa omukisa. Nze lumu nali wano era kwali kusaba bwe kuti kwali kwa 2019 nali mpanga ttanuulu yange waka natandika na lwakusatu zino ennaku nga tukyali mu ttanuulu tugipanga nendeka nga bagikuba ettaka nenzija wano nenzirayo olw'omukaaga nga tumaze kusande ne tutukumamu omuliro. Njagala okukutegeeza twagigala lwamaani ku lwokubiri kumala entubyawo tuba tutuma ku lwokubiri nenkeera mirimu gyange n'abakozi be nali nabo ne bankubira essimu gyawo tuwe bulooka ne baga bulooka zookya ne bangamba maama kwezituwe boola ebiseera ne zaali ku 120 ne baga bulooka ezange 130 nenzongeramu ne bangamba kwe tugambe tupangulule. Nesigala nga nkola emibiri nali ndyeyo namatanga boda ekiri ne batuma omwana mulezi najja nangamba Nnaalongo bw'ogoba ssente ziri bw'ogoba emmotoka eziri ku ttanuulu nga bw'olifa jja tugende ssente z'oyagala zibajja okuwa. Neŋŋamba ate bannalamudde ntono kuba nali nga kusinza Katonda ate nga kumwagala. Mukama yeebazibwe. Nagenda okutuuka ku ttanuulu nga bano bakiisayo ttanuulu tebabweti bano bakiisayo emmotoka wano waliwo emmotoka ne wano weeri endala eri wano emmotoka nnya nga ziri ku ttanuulu. Amiina. Bannange ne batandika okupangulula ttanuulu nga baga bazikwasa ligoye wano wokya nnyo ne baleeta ebigoye ne bagamba mujazikitulabireke ne balina awalala ne bapangulula bulooka olunaku lumu natandika okutikka bulooka nezalesanga mukaaga nanina enkofiira yange esonsekawa nagenda okujjaku musaaga bingira mu kisenge nankoza akakadde kamu emitwalo nga 8 kubanga nasinza gwenjagala naye nayimirira mu byange. Mukama yebazi osinza omwagala okibulira osaanidde omwesinza kuba tumusinza muleke. Amiina. Muleke gyokoma okusinza Katonda era ali wano okuzzaamu amaanyi ebyo ebibadde biganyi byaliweza teweesalira musango. Kkiriza Katonda nti bw'ali ajja kusumulula. Nalina looni yali eggwako gwali gwa mukaaga yali eggwako nga mukaaga yali January nengenda nga musango nzijana nsaba namugaasemu esente siziraba naye nsaba musaasi mpa wiiki 2 ngenda kubanguwa sente. Omusajja yangamba yesi bizinesi nakubisa bukubisa nanoonya sente ate nyongera sente. Amiina. Niyenda nensasula najja bukadde bwali 2 omwana agenda nsasula obukadde 3 naye nebaza Katonda nti Katonda yatema kuba wetali basomba bulooka olunaku lumu okuddako olwokubiri nga ndi mukadde 2,800 nentwalira omusajja sente nangamba webalikola balina okulooka. Amiina. Naye nga poloti yange yali angamba Nnaalongo toddanga maaso gange okugjako okuleeta olukoba totundanga poloti yange akuuse ye neŋŋamba nabayo ng'agaba nga kulira omuswandi mutwe nga Mukama poloti y'abaana bange Mukama saagala gijjawo kati
Katonda n'awulira essala zange. Amiina. Ne wiiki bbiri ze namusaba tezaawera nga mutwalira ssente ze. N'aŋŋamba yongera okuva ku ggulu. Ekyo ky'oli kukikola n'okwagala ng'osinza Katonda. Tegakwata ku ttama nti obonaabona, Mukama akumanyi. Amiina. Naye ebigenda byekola bwebityo naye olw'okuba nti njagala Katonda nga Mukama nekino nga kimpitiriddeko nga kinene sikisobola. Naye Mukama ekitiibwa kikyo kubanga lw'oli. Amiina. Era waliwo ensonga yandibadde omutuufu ekyo kikyandigaanye. Naye nga tulina Katonda omulamu. Nandaba ddala abaana balina taata Omwoyo Omutukuvu afaayo. Mukama yeebazibwe. Embeera gy'oyitamu Mukama agimanyi.